Namasaka, abami n'abakyala mwebale kujja kutuuliriza. Amannya agange nze Pauline Nyapendi. Nga nsazeewo njogera olulimi olutegerekeka. Wendi nti ndi wano e Masaka. Nvudde mu Supervision of Banks, ekitongole mu Bank of Uganda ekirabirira banks. Waliwo any commercial banks present? Any SFIs? Any present? Please stand up and say which bank. Finca, you are welcome. Only Finca. Oh. Finance Trust, you're welcome. Any other? Tropical Bank. Welcome, welcome. Any other? DFCU, welcome. KCB Bank agent. Oh, welcome, welcome. Any other agents around? Because I'm going to make your work easier. Any other bank or bank agent, please, which one? Elders Bank. Which one? Elders Bank. Elders Bank. Oh, okay. Welcome, welcome. Okay, I need to appreciate all the banks and agents that have been able to come. And we want to inform all of us here, just like it has been pointed out, that we are the banker of banks. So for those banks that have not come, we'll take it up, and seriously. It's not a joking matter when the governor, Bank of Uganda, and his team is here and invites the banks to come, and some of them decide not to come for whatever reason. It's not acceptable. Governor babuliddeko ku kya licensed institutions. Naddala institutions ezifuna license okuva mu Bank of Uganda. Kyabadde ayagala okubagamba nti bannange bw'obanga otereka sente zo oba okolagana ne ekitongole ekilicensed by Bank of Uganda, obeera n'enkizo ku balala otya. Bw'ofuna obuzibu, ogenda ku banka eyo n'obategeeza nti bannange kino saakitegeera oba sikiriziganya nakyo. Mu buwandiiko baba wiikisi mmeka? Bbiri. Bwe batakuddamu oba ne batakuddamu n'okkiriza n'omatira, ng'ojja ku Bank of Uganda nga weekubira enduulu. Okusinziira ku nsonga ekuleetedde okubanga toli musanyufu, tuyinza okusindika ttiimu wano e Masaka, ne bwe waba Sembabule, ne bwe waba wa, okunoonyereza ensonga eyo, kiki ekivuddeko okubeera nga waliwo obutakkaanya. Ekyo Bank of Uganda ekikola. Ng'ate era Department eyange, Supervision of Banks, tukola ne ku license. License Deputy Governor z'abadde ayogerako, ffe tuzikolako. Kati nga bwe tuba twekalirisa ekitongole ekyagala okuleeta bank mu Uganda, tutunulako n'obukugu bw'abantu abakikulembera. Ogambo oyagala kukulembera banka eneze. Wasoma ki? Oyina bumanyirivu ki? Kiki ky'oyina ky'otulagako okubeera nga otuteekamu obukakkamu okutegeera nti ky'okola okitegeera, era ssente z'abanansi zijja kuba nga ziri ki? Nga ziri safe. Ng'omuntu bw'ateekayo 10,000 olwaleero, nga ffe Bank of Uganda abatudde e Kampala wadde abatudde wano, nga tuba tuli shua nti emitwalo gy'okumi ojja gisangayo olunaku olw'enkya. Mukitegeera? Naye era okusinziira ku akawunti gy'okoze ki? Gy'ozitaddemu kubanga nazo zirimu enjawulo. Waliwo savings account, waliwo ez'obusuubuzi ze bayita current account, waliwo school fees, amannya mangi. Kati bw'obeera ng'oyagala kusavinga ssente oba school fees, ate n'oggulawo current account, account eyo ey'ebyobusuubuzi, obeera otomedde. Kubanga emisoso gibeera gyaki? Gya njawulo. Naye ng'ate era n'ekirala, bw'obeera mu banka eriko license ya Bank of Uganda, n'ekirala kwegamba, banks zibeera n'ebintu bingi nnyo bye zisobola okukola ki? Okubuuliramu by'osobola okuteekamu ssente zo. Akawunti ziba za njawulo, naye products, they have so many products. Products eziyinza okukolera okusingako endala, okusinziira ku ki ky'okola ki? Ky'oyagala okukola era n'okufunamu.
Katinga omukenku fusonko yababulide huku savings. Jayogede bulungi. Kachata ababulide. Nti o savinga wa. How do you save? Katinga. Banange saving methods are many. Even when you buy a goat, it can be a saving, not so? Or a cow. Naimu abamasaka sita umavao. Muli kulevo ndala. Mwetuogede kwa account. Sicha echo banange. Kati nga wali edda byali bizibu. Nga wali wo banks into noto noa ne masaka. Sicha echo. Nga awamu te chana mkaka, sembabu lewa, awamu ngovoli yao chi. Teziri iwo. Kubango kuteka we tabiri ya banka ya sente chi. Nyinji. Kati mkumi bili mkumi na mkaga. Bank of Uganda nekiriza enkola endala ya agent banking. Muli de KCB agent. Kati enkola Bank of Uganda jimanyiko. Ere ya jikiriza. Nayo tuongera okujira bidiro kulaba nti abantu baffe muisi wabulungi. Kati nga yeye koletia. Banange walo agent egulo nabaddeko mu kikubo. Nasanze nga abasubuzi bali mu meeting bitya. Nenze nabadde enkola nga anonya agent ziliwa. Mwezi mu kikubo. Era banaye nalabye nnyingi ne mpulira essanyu. Naye ate bwe zibeerayo nga tetugenze eyo tuba tetufunamu tutya. Banange abagambye musevinge si kyekyo. Kati bw'oba osazeewo nti buli wiiki ngenda kutereka emitwalo etaano okiraba. Oba buli lunaku eri abafuna ssente buli lunaku si kyekyo. Wali ababooda ab'obutale eri abafuna ssente buli lunaku. Kati oba bw'oba osazeewo nti buli lunaku ntereka omutwalo. Banange tosooka genda nagwo waka. Tukitegedde abantu ffena we tukolera ba agenti bangi nnyo ne banks we ziri kati ssente ezo bwoba wasalawo nti oba njagala gula boda mpya maybe I'm saving for my kids school fees but I'm saving this amount maybe every week or every day take that money to the nearest agent don't go with the money home why as you go home bananga abantu bayiya bannaabwe junior ayagala ssente za trip. Eriya yagala ezenviiri. Neiba ayagala kwewola kwa akimanyi okola mu kikubo. So kati, when you go with the money home, you are tempted to spend it, even away from your saving what? Goal. And at Bank of Uganda, we are saying, please don't do that. If you have a saving goal, before you leave town or wherever you work, go to the nearest agent and deposit the money. Agents are as good as banks. In many situations, what can they do? You can deposit your money, you can withdraw your money, you can pay school fees, you can ebintu ebyangungu ebya bulijjo ebikola. Even when you want to open an account, you can start the process. Then when it is almost done, they will send you to the what? To the branch, maybe Masaka, Stanbiko, wherever. Mukitegedde ekyo, kale bannange enkola yetugyetaanire. Ate n'ekirala njagala obategeeza. Some of those are small, you can see they are agents. But as soon as you put your money in the agent, and they've given you a deposit slip. Your money is in the bank already. Even when thieves come and take the money from the agent, for you, your money is already in the what? In the bank. And there is no question about it. The bank will pay you. Are we clear with that? Can we use the agents, please? School fees, banaye. Nemu simba laini mu bank, banange, nemu fila yo. But now you can go to the what? To the agents for that. The other thing people are interested in, is the Islamic banking. Islamic banking in the year 2016, Bank of Uganda yajitongoza. Katinga enkola ya Islamic banking gabe muchulira Islamic. Yenkola eyesigamye ku Sharia. Banaffe abasiramu alhaji abadde wano bajitegeera bulungi nnyo. Nti kwegamba mu Sharia waliyo ebintu ebitakkirizibwa n'ebeerayo ebikkirizibwa. Ebitakkirizibwa bita haramu. Kati nga Islamic Bank ne bweneba etandise wano e Masaka. Tujja bagamba nti bana njagala kugulawo dipo ya bia. Tutegeraganye. Ekyo kibeera haramu. Tekola ki? Tekiteeka mu ssente. Nti oba njagala kugulawo Masaka bet. Gambling nayo teziteeka mu ki? Tekiteeka mu ssente. Ebyo nayo tebikola. Naye nga kwegamba Islamic Bank nga tesi abasiraamu bokka. Kubanga ebitundu ebisinze okufuna mu Islamic banking zensinga Bungereza. Islamic banking atinta nnyo eyo wamaanyi nnyo naye ngaate Bungereza sinsi yaki? Ya Basiraamu.
Kasobo teke de nkola ya ayo. Chitufu, tekuli echa liba wechiri, tebasaba interest rate. Na yeyo, eine ngeligie chikolamu, eye nja ulo. Tegamba anti osasule 40, mugambe 49 mu agriculture? Yeah. Abamu, nti 49% kati, Mu Islamic banking, gamba anti mukole ndagano, nemukirizi ganya ku percentage zamwe. Nene mugamba anti, bwoba okoza amagoba, bwoba otunza amatooke, n'ofiisa ako bwekiti, ffe tusigazaako bweziti, nawe n'okola ki, n'otwalako bweziti. Naye ng'ate amatooke bwe gaba gakusaze, oba oluusi n'otiika fuso y'amatooke, neeyengerera mu kkubo. Mukitegeera ekyo, tebibeerawo, ebeera loosi. Kati webeera loosi, nga nakyo bakibala ne bagamba yeyi bambi, kuli watiika fuso yaki, y'amatooke yonna n'ekola ki, neeyengera. Kati ekiseera bwe kiggwaako, bagatagatta ebyo byonna. Bwe bamaliriza nga okoze loosi era loosi eyo mugigabana. Tebasigala nga bagamba nti leeta sente, leeta mu ndagaano kibeeramu nti bw'oba okufuna amagoba oleeta bweziti ne tusigaza bweziti. Naye ate bw'oba okoze loosi bwe zifiirayo, eyo loosi ffe tutwalako bwekiti naawe n'okafiiramu ku ki bwekiti. Kati ng'enkola eyo license ezo tukyazikolako naye twagala bakakasa nti banking teri nga hardware. Hardware omusuubuzi afuna sente ze n'ateekamu naye ensawo za seminti n'ateekawo ne tugenda ne tugula buli omu n'atambula. Naye kati banka yo ne beba Islamic ne beba banka eya bulijjo ey'obusuubuzi bateekamu sente ezitandika. Naye ate ffe abantu aba bulijjo tumaliriza nga we put in a lot of money. So Bank of Uganda must be satisfied that the people who are in charge of that bank understand banking and they will keep depositors' funds safe. How? Nti bw'oteekamu emitwalo 10 olwaleero at Bank of Uganda we should be happy that tomorrow you must find your 100,000. And if there is reason for us to believe that your 100,000 will not be there tomorrow, then there are many other things we can do. And the worst has been, I think some banks even massacre have been closed. Some of those institutions we've had to what? To close them. To protect you. Okulaba nti banange sente z'ofiiridde ozitaddeyo, tetwagala zikole ki? Zifiireyo. Tutegeeraganye. Kati alina ebibuuzo byagala okubuuza, ajja bibuuza, tujja biddamu byonna. Mwebale nnyo okumpuliriza. Pauline, mwebale nnyo kunnyonnyola.